Rizo final channel binde no. Eh, nafunye omulimu omupya kati nange nze swimming coach. Waliwo akatambya katambulaga katuredinga nga coach omu aina gwayigiriza okuwuga nga mugamba nanti wansuubiza we nkuyigiriza onompaako. Ningamba bulijjo simanyi kuwuga. Waliyo abayigiriza abasajja okuwuga nga naye bakazi. Kuba nange njagala genda kuyiga kuwuga naye nange era. Ahora swimming coach wanyumbide kaso kenka bawo. Swimming coach. Wano wenebuliza. Buwoboli na mchara wo. Oba girlfriend wonga ayagalo yigo kuga. Omu wa swimming coach yiga musajja oba nga mukazi. Oba. Waliyo mukazi ayigiriza abasajja okuga. Ntere ne wandisi. Ensasula weneba nge ya mwana mwana. Yugande nyuma. Estore njiba wade. Okubaja kwa stress yo byobufuzi. Unako olwaleero kuloda kwe kusembye yo. So story ngezo. Noza zetujo kudako bakolera. Na yenga, nechirala, emisango jyo kulonda, jeyongede yo onako olwaleero NRM, wa President Museveni, afunye mpapolezi mjita mukoti, ogendo kwe wozako, noza tujia kubato wa proceedings, hizo nanga zinatambula, mkwe wozako kwa, nesara oyu wa balamuzi. Na kugamba zemanye nesara oyu wa balamuzi tombo zotia, mpanga de echimaro kumanya koti ze Uganda wezi sarawo. Era, bwezi tyo bwezi jyo kusalawo. Naye katuziwe benefit of doubt ebintu byogenda mu kooti tobyogerako nnyo. So katulinde tulabe ku mulundi guno tuyinza okufunayo ekyenjawulo. It is the final channel being the no. I'm out. Hace tu la
à ce tour-là, à ce tour-là, à ce tour-là. Con
na danse chidongo na kuide hit ku hit kati numbi alali kimo malili wela na chimia wali mutala ku mutala mutala ku mutala mutala ku mutala kakankanye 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 ala kakankanye atambula zina moyo mungu ya mua nani alinapiga na baba kakankanya atambula zina mungu ya mua nani alinapiga toba munange nyo gano badoga alaba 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 usagala e kampala tusagala tusagala usagala Kutele koneka video kano. Hi wa guys, abalai bada financial no banangu mwena abagala nyo, abakomentinga, abalikinga, abasubscribinga. Amanyanga ngeba mpita pinki, ndi wano omani, abasinga mwanyinga fauzia. Banangu mwebali kusubscribinga da financial no mwebali kulikinga, mwebali komentinga, mwebali kubela nga mula video yonanegwa yonange. Temuku makwesho mwele nga mwe yongela okulikinga, okukomentinga, okusubscribinga. Dafaina chana akuletera kirungi kyokka ate byaleeta banange birungi tumwagale tubere nga akale tumulagala avu nga gyatulaga kubanga atukolera kyamaanyi atukolera birungi byerere so olwese tusubscribinga kwata mu link yawo osubscribinga banange tubere nga tugenda mu maaso manyaga nga sigade pinki kambireka abantu bange tumira kwa mamine dadi ne famiye yange ne tumira konze Neda fayesha nozanyelo kwa angala. Urayo naso video, loza kambo kutere konga weli enkola ya fe. Ilane kugambo sovolo weli za ka video ko. Inamba mujimanyi osovolo weli za ka video. It is the final channel, being the no, I'm out.